Amannya gange bampita Kakula Ambrose. Ani? Kakula Ambrose. Tuli ba ghetto youth, tukuuma obutonde bwa nsi kubanga ffe sitwonoonye, situwa ttaka, ffe twagala mazzi amayonjo, tukozesa n'ebintu by'enjawulo, tuzimbako n'ennyumba, tukolerawo n'amaato, tukanika tuyigiriza n'abaana abato wano ku mazzi, tugezesa akakayanja, tugezesa amaato, tugenda gatwala ku nyanja ennene kubanga ntusooka ntugezesa wano katono, tulyoka ntutwale ku nyanja Victoria ennene. Ntufuna ki emikwano right n'abantu abatusapootinga ku bintu byaffe. Tuba makanika, tukola mmotoka, tukanika emmeeri, tuzimba ebiryeri. Ab'omukulu wa NEMA omweru tugamba mwe tumuyita butonde bwa nsi, mulaba alaba tumuyita butonde. Tusaba ffe aba NEMA, tusaba ffe tutuse obutonde bwa nsi, batuleke tukole emirimu gyaffe, tukolerewo, tubeereko mu ggwanga, tweyagala abasajja abayiiya mu ggwanga. Ffe tuli basajja bayiiya, aba NEMA tubasaba ffe tubeereko n'ekyennyanja kyebwe ekiri mu mazzi. Okusinga kukola kino twalaba project plan eriko wano, tusobola kuyamba abantu abawera abatine kiyambibwa, basobola kutwegattako naffe ntuyiiya n'abasinga n'aba ghetto youth abasinga abalala, ffe naffe ntuzimba eggwanga. Twakkiriza okukola ekitende kino kubanga ffe twakolako amazzi, tubadde twagala ku mazzi, amazzi amayonjo, amazzi n'okukoleka n'okukanikirawo ku maato gaffe. Saba basebo ba NEMA mutuweke ffe naffe tukole, tweyiyemu naffe tuyiye eggwanga lyaffe. Tusaba busabi, tukuuma butonde bwa nsi, ffe tukuuma butonde bwa nsi. Oba otulaba weetuli tuyimiridde, tukuma butonde bwa nsi, tutuyiye ettaka. Saba bassebo obutonde bwa nsi abayiwa abazimba ffe tutuzimba, ffe tukonfrontinga ku mazzi noffe obututuulako tuulako tubeerawo. Tuzimba block nedda. Twagala emiti emirungi, twagala amazzi, twagala ekyennyanja, twagala kuyiizawo n'obulamu bwa boti, tukanika amaato, bwe bulamu bwaffe bwa ghetto youth Uganda. Wano tumazeeko omwaka ogumu. Wano tumazeeko omwaka ogumu. Tukola ebintu bwe biti bifaanana bwe kiti, naye ate ono tatera kulabikalabika mu ggwanga. Ati kola nk'obugaddeni bwakutuulako nk'omuntu ekiseera kye ky'eddembe n'ajja ajja n'awummulirako kubanga alimu emiti, buli kimu kyonna weekiri. Muze tubasaba abakulu abatukulembera mutukwatemu naffe tubeereko, tutiise butonde bwa nsi, tutuyita butonde bwa nsi. Ffe twagala bulungi obutonde bwa nsi n'amazzi agatambula n'amazzi amayonjo. Ba ghetto makanika Uganda. Muganda wange owunkola naye bamuyita Dingo Man. Mu ggwanga lyaffe. Anko, anko, saba yogere n'ono omusajja. Omusajja. Anko muleke. Kati ninyirawa? Ebalansinga. Eryato just eryato twalizimba, twatema eno drum, tulonda n'emisumaali ntugeta, kubanga kati emirimu twagisoma mu bazungu. Twagenda n'abazungu, tulaba emirimu ebibakola mu bazungu, naffe ntujje eno tugamba naffe katujje no mu Uganda yaffe tusomese Abannayuganda bazimba amaato amazungu. Nze manyi kuvuga steel boat, manyi kuvuga kola ekiryeri, manyi kukola emmeeri n'okukanika n'ebirala, n'okukanika mmotoka. Twalizimba mu drum, drum zino za aluminium, ya aluminium zino zino z'enyigi ezikola mmotoka, ezikola mmotoka, ez'enyigi ezikola mmotoka, embaati zeezo oziraba. Ojje kulambula just ba ghetto youth, oba ghetto youth otuweyo 5000 zokka za kulambula, tukuvuga mu booti yaffe n'olabe ofulontinga ku mazzi kifaanana kite mu Uganda. Ffe tufulontinga nange bino sivugira ku lukalu, nvugira ku mazzi, nvugira wano ku mazzi, ngezesa nentwala ku nyanja ennene okirabe ekifo. 5000 zokka naba ghetto youth nebagula akawunga obuyo bwogenda kubba kubba abantu, kutulugunya abantu, okutulugunya abantu. Ba ghetto youth kubba, kababeereko wano bakwate ekyennyanja, kawunga, tubawa kawunga, tuyagala mu nsi yaffe. Wano tubeerawo abantu basatu. Nze aliwo n'omulenzi owumbeera naye nga maama w'abaana, mama yayibaseemu. Tubeerawako abantu basatu bokka. Baba nema bekenyini, polisi yeyatuwa obuyinza, yeyatuwaawo, polisi yeyatuwaawo yenema, polisi yeyatuwaawo yenema obuyinza, yebabutuwa, batuwa tukume kino ekitoogo kyonna, kirina omuntu addamu kuyiwa ettaka. Naye omuchina yajja nayiwa ettaka, ekitwewuunyisa n'atulekawo nayiwa ettaka. Ffe twagala amazzi, kubanga kati naye amazzi gaffe naye babadde balina pulani agayiwamu ettaka. Twagala amazzi amayonjo, twagala amazzi amalungi. Kati nga babazimba ekikomera, mwe mubakolera ki? Tokiraba Uganda kati? Uganda nyina amaato sigenda gatwala ku nyanja. Ndi mu reserve nema, ndi mu reserve nema, ndi mu reserve nema, bakama bange. Nasubwadde nnya. Abachina bano abayewa ettaka, nze ndaba siyiwa ttaka, ndaba kati Abachina abo be boonoona obutonde bw'ensi. Obutonde bw'ensi ojja kubwonoona, amazzi oba ogazibikira munamuna. Kati nze ndi mu lusaalu, nze njagala amazzi amalungi. Kati bali bagazibikidde, enkuba tegenda kujja negafuuwa negadda waggulu, tegatukube, tegatumalewo. Ffe tulinda ki? Ffe weetuli, naye nze ndi Munnayuganda, nze ndi Munnayuganda kuyigiriza abantu emirimu gya kuyiiya. Nga nze ghetto youth nzija kukuuma bulungi obutonde bwaffe obw'ensi. Nga ffe ba ghetto youth nzija kumanya obutonde bwa nsi. Munnange, ba ghetto youth ffe twagala butonde bwa nsi. Ffe omanyi ffe tuli balasita nnyo, twagala ebiseera byaffe tubimala ku mazzi. Kusinga bano abasaanyawo obutonde bwaffe, kituluma nnyo nkaffe ba ghetto youth. Kubanga nze nasalawo okukola kino ekintu, ndaba obutonde bwa nsi sibusaanyizaawo, sibusse mbuleseewo, emiti mwegiri, buli kimu kyonna mwekiri, just nkola obufo bwakutuulako nange nandukumazaawo, nkwata ekyennyanja ekirufureesi, ekyennyanja ekinene ekirungi, nawe nojja nenkuwaako nawe nolyako. Ba ghetto youth tebalina buzibu bwonna. Wano tunundamu ebyennyanja mwebiri, mwebiri. Nze kinkubiriza abasaanyawo obutonde bw'ensi, mbeegayiridde aa babuveemu, kubanga kati ntuza kutuuka ekiseera abatalina bwikizo, abatalina bwisi tujja kusaanyawo, tufe ebbugumu lututte, buli kimu kyonna kitutte, kituyise bubi. Naye kati nze nkoze kino, nze nyina fresh care, nyisya bulungi. Tugendeko wali eri. Kati lino eryato walikola otya? Lino eryato?